Gwe nnyabo. Continue. Nze nkwewuunya. Busimanyi love relationship is not all about sex. Mu love relationship is all about communication. Kano kankubuulire. Continue. Guno omulembe omutebi oba ensangi zino. Continue. Kye tuyita good love relationship, it's all about kwepepeta. Bw'oba omanyi nti good love relationship oba a true love relationship is all about communication, genda owulirize ku leediyo zino wammanga. Wuliriza Koni Nalugwa ku Simba, Yesu, Ebbaluwa ya Mulongo ku Star, oba si kyo genda ku CBS, be balina good communication. Naye bw'oba oyagala kubeera mu love relationship, olina okubeera ng'okimanyi nti good love relationship is all about kwepepeta. Ewe. Ni mutu.